zula mazima wano kuchana ya fea zula mazima in space otherwise tuli mwende kwa mkuba sound is sawizo kuulanga kumabati mwende kwa mkuba season ya mkuba so otherwise tuwade tuino kwa saganya program mbochivechi watochivechi tuwade tuina okukuta ate tuje wa emukono tuwewe atoto kukute barabara kabisa na petuna wagena wala nina soka mewa zeko mwagaizu wa nina ulijo benewe tukukuta na abantu wali Jordan abantu wali Oman abantu wali Qatar abantu wali Kuwait abantu wali Abu Dhabi abantu wali UAE Jordan I love you so much Jordan you are the best abantu wali Qatar you are the best abantu wali Oman abantu wali Abu Dhabi abantu wali America abantu wali Canada abantu wali Australia Australia, I love you so much. Mulongo, mkwagana nyo. Nama, tu mwena mwena. Abali wano Uganda, abali mu struggle. Ay, polisi, yanganyo kunda moko ugera ku struggle. Yanganyo kunda moko ugera ku bubuwe. Yanganyo kunda moko ugera ku struggle. Aha, weneweza mobi ugera kondi moko wake. Otherwise, so good day kasure. Mechengyo good day, techidja banyi zaati wa kama vanga wa polisi. Wote, otugendo kukuta bara bara kabisa. Bara umaru kwa kande. The unbelievable guy that your mama andi about. Nambela ni mute soko na Derek. Ubuda wewe uti, tuwa tuingi leo na tira okulaba na tutanya ensonga. Sema songa. Otherwise, lwalero, onako lwalero, I'm so glad that I'm here. Ubuda tevade wangu, enkuwe wewe ekonye nyo. Tewa zaka tuonda, na haiva match. Mtine tutu usi. Sima nyi, mute soko lwalero kula gama tuwe mkuba. Kula gyo. Ya. Ndoza mula wa wanangu obude obutulimu obo tetuina chabuko lera obude tetuina chabuko lera obude tetuina jabuko lera otherwise yeah this is a reality show that's why whatever happens I have to show you so mwura sound ina simu lunji manya umanya tino mkuba etulimuchi etulimu chika nga sinema gina wala nyenda soka magiki ze mtino program eno today abatama abatala program ya Chloe I decided today to disclose in abatala program ya Chloe I'll flash you back second abatu wala nyo program ya Chloe Viola sister mama koja bwena wana mwalimu abantu banyu nyo second abatu wala jiri hata ambikira wawa mtesu kola nyenda kusaba abantu wangu toba wa flashback nyingi ndamu abantu wangu toba wa flashback nyingi ah ejo mugambi awulira era namwenga muulira tugenda tandikira wano wetwali meeting yango wali mu busente tagabera sete mwachiraba awe nyirinyo tugenda tanga wali sanga wali echinyusi then oluvanyuma mkomeo mbanjuri le chi echiro let's go in a short flashback I mean short flashback then we come back enawe anto olimba Ezo sente zolese kubanga lyonna. Ezo sente zo sobonore tolimbyemu. Wongereko kubanga fe twatunda ekibanja kyaffe. Natunda ku kibanja kyaffe nga nzijanja bamuto wange. Na kati mudwale oli kyatubanja. Sente mpitirivu. Say dezini okubanga zigenda kole kino kyetangisibwamu muteso kola sendezo tuzikumasitya okola ngazikole kyetangisa omuchalo ono tuzimukwase sagala kudda mukulira ngo jate ngo banja bano sente endala era nezo tetuzugambye ntino zigyo zimalewo zino sente zino kubanga za ani era singa kibadde kisoboka nandi badde nziteeka mu badala akawunti naye saagala kulaga ntino nzasigaza sente zamu sente zizo banange ezokuwa ndi okay
ezo ze flashback ratinga mutegede nti mulabye so show eyagwa bandi mwanenga ne mugamba lwaki se togambye sister togambye Viola ati sister yo amwase te nemba gamba nti no obobango na te kibeto soka soka kitemulandise soka kitemulandise so nabadde ndi angule na sister ngomulungi eyamba enyo eyakola ki Chloe nan Peter nangamba nti no yandi agadde okuva emaya addeko mu kyalo naye before she does that yandi agadde okola ki okwetondera Viola ne mugamba kiba kya buntu era okwetondera omuntu mmwe abatayagala kwetonda mu nsi muno buli muntu asobola naye okwetonda kyekisinga obukulu so era mwabaalaba ku mbeera Chloe gyeyalimu mwandibadde mu kitegeerano kituufu gyandisaanye yeetonde Katonda bw'abanga muwadde second chance nadda engulu nga bw'agamba nayagala kusooka kuva mu kibuga emaya addeko mu kyalo asookawo mulemuko then nange nakiraba na kituufu nomuleeta so before you go further kasooke kulagyeko katono nnyo short ntesokola short flashback ya Chloe nga bwe yali eddalo actually no embeera gye yalimu eyasembayo nokusigera kutwala mu byasooka naye eyasembayo eddalo lye yalimu eyasembayo ojja kumanya kituufu omuntu ono Katonda bw'aba muwadde chance asanyudde yeetonde Chloe embeera gyalimu si nungi omusana sobola bandi mukushuti bali mukushutinga nga nkwata wano bwenti kitegeeza omusana gwa pereketye omusana gwe tulimu gwaka nnyo naye omwana muwala ono omusana gwe tulimu gwe nze mpulira nga wano sigutegeera naye omwana muwala ye omusana gwatudde muzeyi lwaki omwana ono mumuleka nnyo omusana wemu wano wenyininyini wetwajja oluwe twamusanga lwaki wano wemumuteeka lwaki temumuteeka wantu bwatyo waabeera era nga bwomulaba akuba akuba ebitaka ani lwaki eviirize mwazisanga mwemuti yeyesala adira ebijirita ebikadde lwaki mulekawo ejirita tomanyi nti ezirita zinajja kwesala jazijja tugenda okulaba nga yesazesaze ngaera bwomulaba kati ali awo akuba akuba ebiyinja ne bwetumuyonja omwana nasala bwati enviiri kulowiwina Awo bwati bwe yali so ndowooza mulabye bwati so today we are here with her tugenda sooka buli omu abubabuuza katananya katono nnyo then oluvannyuma tukole ki tugende mu maaso so okuyingira wano Chloe tekubadde kwangu lwa nsonga Viola abadde tayagala ddala kulaba ku Chloe sister wa Viola naye mumumanyi abamu mumuyita mukiga tayagala ddala kulaba ku Chloe naye ndi musanyufu tino bampulirizaako ne bakakkana Viola ampadde ekitiibwa nakkakkana so ngasasooka kasooke mbuze Chloe Enviiri weba wadde bazisalako naye ojjo zijja kukula mukwano Ok talina bigambo bingi nga bwekugambye no tanaba kuwona bulungi nsaba embeera gusabire naye nga bwasazeewo okujja newetu na Christ She's a good girl I repeat, she's a beautiful girl. But you can decide the MB. I believe there's something good in her. So, Viola, see only Viola, you know, dreads. I think you can look at her. She's beautiful. Si oli Viola eyaliyo mulwadde eyalina ebiviiri nabagamba nti nezo ebiviiri twali twagano zimujjako because bagamba nti nezo zino zino naye kati she's beautiful Viola mugamba otyo oli bulungi obulamu bugamba ki ogenda owona okay I think you heard her voice you have heard her voice Simekuwa na ugambo cha mwari kwa ugambo cha nyawa yeni mwanoma kwa riyote yeni kwa chole sekuro uwa mkwa na jaga la tuwele baka kamu kasa gana na mula baka ok kati kati te mwangu bidenga mudi kawande tabili dani vayela nga sina che mmanyi Lwaki twakoze nga luli wetwagenda mu bakulowi nga luli era wetwagenda kati lwaki muzze wano ewaka Okwana twali tulina okujja Chloe abadde ayagala yeetondereko Viola so that's the reason lwaki tuzze waleero era nze nabadde mmanyi engeri gye nayogeddeko ne Viola kino yakutegeezezza nabingambye naye era tekyambusizza bulungi
Ok, kati mukwano vela. Manyi waita mu bingi. Manyi Chloe yakulumya mutima. Narabye ndi okulumya mutima. Nanga mbatina yagala kwetondera. Ne kati kasoke mbuze. Sister, why are you going to be a co? Ntino bamuwa sente ndala
Sisoya yali akugambye ko ne ba ko yagende wa ba Chloe ne ne tukole naga ne ba muwasete yali akugambye ko yagamba ba ko wasete ah sisanga mero nasina bigamba ibine sina bigamba eh o banga lya monye monye nawe banga lya monye monye nawe ne kujanja ba wali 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 mu minyongoli na kusubo nasasura amabanja nasasura amabanja Maureen, I want to go to get another one. What did you say? I'm going to go to the market. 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 I'm Siri mukatemba mwana. Sagara wefule muna katemba. Lwa sister wange tu. Lwacho no towa mugamba ntino seto ngu. Ah sali. Galwachi mugamba mwami umalu. Obo milioni bubiri mitwalo nkaga na gamba za ndawa. Ngana kali nozi mwanjulira. Nkaga. Ekisoka soka era zo mchalo okubera nga ayogedde mazima. Mukaga. Come on, come on,
Ne zo bazikuwa dozi lide weyita isafu gamba kati nazino ojja kuba kiro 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 ojja kuba
Ngena sasura kama banja agarantu tele ko sasa batele ka kone ekikumi mwana wo maru kubulira. Ebyeta ko yezo yo lya. Ati ne chikazi chiringe chisa. Kino chiringe chiringe chisa. Yasuka. Otumanye tino. Ebyeta ko yezo yasuka kati na nani ko sasa ko sasa. Ebiga bakuno bi akuma bamutu akusasira kumbe byali bitufu. Ah siri tufu yo mwana na yavu manya ringe chizivu. Atenda musasira katonda musasi. The sign of the Mudam. I don't know. Kati otandi sirulira munno onange katola bawanyirira bwa kitonzita rwaki bawonye tulaba ondira kusenze bakwanzoya bawanzi janja bawante kamumeka obyanze bonna bawonye kusangura tenwa nakusona kujakana eri wali ndofu okuyimu katena osima abitandika kwa sima ko sima nandi tuse kutimo munyo sima ko sina yakola entandi kwa okuba bage nabule ko nabana banye ne bali kala bangu banje basanyuka bitandi janja I'm going to go to the house. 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 I'm going
wasasura mabandi okusente okusinga kana sajja kaka kopi ko wasi sina kawa akosina ka atena ko katu akubuyambi ga kayambe katu akubuyambi muku ntandi kwa wasasima mwani umaru katonda nale kwa mwani umaru najja ono timunoni ah lati chatu wanga gwenta ndi nenda kufira ange na kufira wembanzi chisi tononya ezikuru awonye tononya oyogera omanya abo banja ne bonya ani yatandika bi nenda bivamu ani yatandika mati zonenda kule kaka tosabwa kuwali wa muganda ah ngani ya ndoga ngani ya ndoga tuandi badde ko olikusaini yaba lo kubaka ndaku kunnoja kanezi lo basu etinde chilala ngate gwa abitanga gwa awonye aterere nezeleza mabanja gonza yesize mtu gwa uno uza muganda wa ansi siriwo siriwo zo ni muganda wange erandi muganda wonyo nondi sakwa Wakura sende mekanai
Na ye. Wakwa sete meka. Mjaka yota mbulo mve maso ate sagara kumaji. Ate na hini kati kumpitera. Ngena kumpitera. Mjaka wako mpita. E sina chika. Omurira. Sina chika. Omurira. Omurira. Sagara kumaji. Uyaba kusibu nyo. Wanya. Kari wano na katu ulanga. Singatu wazi jangala. Omurira. Nanyacha. Omurira. Kari wano katu ulakala ambade. E na kentura. Kari wano futura. Ogenda kunsasura ojja kunnonya gwe kabitani abisisana otoyogera woto ogokola emira mukulu wo ate okola emira kitoyina magezi nedda wetere banja wetereze watandi kokogera musa atebera n'obuntu bulamu tosobola kubanja banja gwe kabitani tosobola ani banja njaga atoye sortinge wampe sente mukusoka na wampe sente gwe wabitandika wampe sente banali nkola saa kusindikira sente ezo nzimani nandikoraganye ne kirowi nandikoraganye no muntu gwe sina we na yafineze bale sengo yinda ezo bera manja ezo to finda ateje zino bazikuozi a ezo sizaga kwa sente obuzibu bwange sente njagala nakujanja bo ono yo giroba sente atayiga kubera ne pulani sente oli abuli wafuka chichi ongakuroga anga go zindi so ni wa muto inachowe kolero ya njagala yo gezo nyiriro likusenga na ogenda geda na kusabe kwa mwezi ogenda geda mori
manye kati zimuwe ah ah wabura wendereza ezo no nyanga ezo sina wa Luganda eh wanga totegeza nze mukuru wo ah ah ntobegera bakuru wa Luganda arakura manye bakura mukatari oroge na kungu mori muno muleke ah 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 amani wa mori muno muleke nani wanga tu mama wuru weya gari amanija tofunde wo mulaba weya gari je mu burwadde wa chimani chisunde lero chana kwa sente ze bakuwa atese chisunde lero manu ma tanada muno Hey!
Etaka liye watunda sente za apa. Elasa agenda kono mwani umaru wadja wanunga mubinyo. Unyano mwajite tukuzi. Wazi janja. Wazi janja. Wazi janja. Wazi janja. Wazi janja. Wazi janja. Oinda accountability. Bana ngo mkando wafu genu kata kutara. Ala mwale tobu yangi. Na yenga. Obra mwale. Omulamwa. Oja kufira. Atena tute nge chuncho. Oja kufira. Oji. Na yeto wimanyo. Oji. Omaya nila nemi. Oji manyo kulia sente zo mtu. Oji manyo tino nengeri jino I'm a woman. Nuweba saba antumweba ya kumpo vya Zonanga guwa lingoziria Ati kwa mwaze Kati zino sende bakulete Atabu otabe ya muntu mulama Oja chikolo muntu omulara Oja chikolo muntu omulara Ochiko zenze muganda wo Oja chikolo muntu omulara Na inti zutia mwaginuma Mwaginuma gwe na ambe Funa bulunji Mana muto wa mtu mwaginuma Ati mwame umaro chenja gara Kala damu nino mwaginuma Kala damu nino mwaginuma I'm not going to be able to do it. Ah, Sina Jaso,
Okimanyi kino abantu bagende Jordan nga bagenze kukola bakusinga. Bali bansingire baddembe lyabwe. Atenze mbagambye kwa. Moroza uli agenze Jordan ya bagenze kuyenje. Ati kati agamba nti nfumirwe. Mwena mwena kamu. Kwa bulijjo wekalakasa ngo wandika bubi. Linnya ki eryo wandika erinnya lyo mu bujjuvu. Lwaki bw'osayininga? Okay. Kakati, mkubele nga fena tulipu safe side. Eno nzabi kubisi gaza. Chukize niza? Hey! Na nera fumbi we! Ugande mori niza gara sentence na we! Sanders over at Tagalamuku.
mukwano kaka. Sicha ali nnomo. Nedda mukwano kaka. Nedda mukwano. Ora kana kuvuma. Ora kana kandi kategera. Mamuma tana wona. Kuvalero. Tana wona, tana wona. Tana wona. I'm going to go to the house. Saga la kunda mungu uli dango jate mwanya wano saite ndala aaa elele zio tatuzu kambie nchino zikio zimareo zino sente zino kuwanga zavani elele singa chivade chisomoka nandi wade ziteleka mwadi na kamati na hii saga la kulaga dino nza siga za sente za mwana sente zizo wana ngezo kuwa ndi mteso kula kwa kula shoti mlungi niyo ozilani ya bambi ya nazimua Saga la temu demu wa gambe? Osawa kumanya mkuruo. Ngeenda kule kerela. Osigarena wa biwa wa wancha. Ogenda singa wa biwa wa wancha. Quando abbiamo cubando, Ali, se ali, non mi sei, non mi sei, Rachi tontugano. Ni rachi sikureka mbuma ya kitange. Ni kwa choge. Kwa nani kwa wawoni. Ebe vyo nani. Otusa na kunga ndali mungani. Mungu osoro kaka na koko. Osoro kaka. Osoro chula kono. Wala wafude na nkuba. Kubia muna na daa. Muna moza uli na jia. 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 Kwa nani kwa choge ya chisude. Nalipa na mwenti. Kwa te kubo zungeje wali ozungira. Zasa sulachi. Mwabazi kunganyiza. Zitukemu mikole mitufu. Mwabazi maziji entono tonezo. Zile melewo kuwa accountability. Nebe mwabu wazi kunganyi. Naga mbawa katika tukubaliza ukadobabu vini. Nyangu nyo kusasura. Hade angu wafuna sendezo. Mbade nsaba nyo. Ziterekewe. Paka mfaye ulanga awonye. Akanaso bila utoleka se. Sika anye. Nesi nga chivande chisoboka mbazi nisangala teleka sente zambu nesi nga sente ndala gendo wa morini nga nanyini sente tanadanguru tu nzo kome kereza nga nanyini sente agenzo kudenguru nga taina wadiru watano nama nga wanye nesi tiri choku wanga taina wani nechimukosa soka techo chivande tunuride zasa sura mbatuma anja mbaba anja kwa anja ya kakipo mamani wa imurode mori uyo Bani ya mamanja. Bani wa manja. Ono ya maduka. Ono ya yali achi. Che mamanji sako. Bani. Kundili che yali kwe yali amanji achi. Yatani kwa kulio yo manu maruda. Hama zengi ya nyeze ina katingadia. Tuna chukwari de nyezi munana. Hama zengi ya ina katingadia. Nandia sese. Kutu kwa tibu ansonyi. Echitegeza singati wa kuwa. Kwa nifonyi mkwa mganda wange chako ya manu uma. Kata ya kata nzile ku YouTube. Bane tufanja la techo. Atenga baale sente, sente no bulamu ayagalachi. Mse bade no anirira bulamu. Aone abere wa dembe. Abanje ba musasure akore bya esubo. Okimani tina abantu bona bona batuso okulwa laba no lwa songa gwe. Oyo yo chali kimugwanide. Kubanga muganda wange era musenga FD kitagira. Nange sawo tuli no musayi. Twazali wangawe wazali bangawo bulamu wo bwagala. Ne wachiro zako.
Patazunga yetonda. Asa ne bagambe je chiroza. Dali, yeye liko ni monzo bagambe yake liko mebitaka munyi. Kati na yeye dawa udilize le bako. Era sasura, je sina bakumuranga. Sasura, bamuno sendeze na sasura. Sasura endala zimaleye byayi bibiye bive ko sasura zimaleye gwena kujanja bi nawo yogero bakasira ki nawo ofakumurame kwa kubaye ariwe gwe burodde obulimba ogase ko nokunku na yo mali nawo nasinda te na yo mali sina mali o mali sana meka baye abanja yero atito jano ntu zamanja bakusasura ba sasura ko akalia meka aso jesu o manyo kubara obato o maso gwaso kagwambirizo o manyo kubara Zo za janja bie, tezo zera bide, bimili yonobu, oyomba. Guata kolera nga kona mituwa ya mukaga, na o gamba mbu mili yonobu. Ah, ufusele mtuwe, ufusele na za mukwala, ufusele na za mukwala, jodan. Kato ufusele na awo mubala. Kolachi togenda jena rina ndo okula. Mtuwe sagala. Mbuza, kolachi togenda jena, kwa mbuza. Zama mbuma nisagala yu. Kolachi togenda jena, kolachi sentesa yu ja uzagala. Kolachi oziria. Watakolera ngo kona mitwaro mukaga wadde kwa house galo. Okora gwa kutambura ambassador. Amaze nawo fumbiwa. Kati numusa kubizibura Jordan, kati nawo fumbi. Eti numo yesente za bantu mbo busente. Buse. Sente. Ah, kati nawo toyomba. Ubura byo fana na. Ubura mu ne sente oyagala. Ubura nte business. Oro mufura nte okumulundira ko kumukwa. Ani umaro mulabo oyo. Munda chani. Kana da mutegera nange chizudere. Bade munya bona. Asobola okwogera n'abanja ne bamusasula n'akola byegombe dukula buli muntu n'atandika obulamu bwe nebyange naye n'emuto nawe n'okimba natutereke omulaba naye saawa zino n'ekyokulya tekiriiwo sente yali andye bannange n'omutwe gunnumye kubanga bino ebintu mwamimba ebino bintu natero bivamu naye nze njagala sooka kubuuza sente z'omwana waziteekawa tebiri Sibiri, mbukuse, kumi, abiri, asatu, ana, atani, mkaga. Chisoka, soka ya zonu chalu, okube ilanga, ayogende mazima. Ewa ni mungu wala, ewa ni jara. Ewa ni mungu wala. Mwede wa sakatake, muna wasenda kwa chuso mungu. Narima nyi mnaye, Mbubulio mbabani. Kwa mbuna mune seto ya galachi. Mourinho bie Muganda una yoja kubo mtu omulala. Mami umare toleta angoyo maso gange. Tomuleta anga. Ebyo biwe destiali wa Luganda. Sina we mkuhiti. Kati wega se kubate mbubu. Wega se kubalogo. Kwa soka. Wega se kubalogo. Kati wega tana vati bandi kuwa desente no ziria. Bazi kuwa noziria muku kutana abo. Kati aa. Mulaba weka angalisa. Onganja sichari wa chikacho. Katofunya chikacho. Mulaba weka angalisa. Katofunya chikacho. Sagara kumanya chika ngeenda kukola. Ngeenda kukola. Ona ye Jordan. E nzira yu. Aku sasude. Bela ango chima. Aku sasude. Mbua foku sende. Mbua mungu mungu foku sende. Mbua mungu mungu foku sende. Atezi tenizi zo. Mami umba. Mbua chichokola sende zo. Mbua mungu mungu fanyo kusende zo. Ati jagala abo anje sende zo. Simani ni wachari wane wafu.
Ma
orini oli wa ruganda rwange na yo tana bakuwono oyo tana bakuwona kwaje myaka ero kumpa tana bana oli ebintu ebitali bibyo rwachi to wa myaka mbanye ebonye ntambuje buli wa munonya sente mukazi mukusoka noli ya sente za mukazi bana bana kulufunze na nane batesi bona ali afulize choka mara wa afulize kati bacha akuyise kujja wana kutuchankalanya ono tana bakuwona era kogendo kunzi kogendo kunzi takuma katigwa musaho kirabuka sinaba kuona Viola onyeke mureke kogendo nazo mazimuwa ziliya tasizagala sisobola nazimuwa sisagala twani yenyini nyinyi ojola tasizagala bolisi ta eyi koko yakolerero bubi bubi kulia sente zo muntu nimba nabone joda sisobola zimuwa ata sikazimuleke sikazimuleke rwasoka kati gwenkulabyo sobola no mtu gechi sisobola zo sobola siri wa mwanyu marungenda ikukaje kusoka mule choka kuna va 11 ngenda ina ola go mecho kuna va 11 eroja koma wa ata osoro mule tira batemugwe wesenye ayagala limbe jagenda tukeya ngenda mwanyu marungenda bagaje kuna bana olimba zembabu Viola che tugenda okola kuzino sente tugenda ngenda genda nazo tugenda genda nawe ogule wa account otekeko sente iyo nayo na jona abola ze ojakola mucho nacho na ba kugula musaso wangule luna limbelwa nyini nyini olugendo kupita kasana bayamba nkugage oluno lumbelwa nyini nyini olugendo kuto oluno na bulu neri kazi kwe mami wumaruba oje kujongo nonya sister wa kumla wewe miaka jet tiva kati oje kunonya sister wa kumla oje kunonya kiro kubanga tuli ba msai gumu oje kunonya sister wa kumla wanza kujanja babyo tageza de kiro yali mutufu okukujanja mutaba mina kabisa abantu okukujanja lacho badeto ya ndoro ngende nayo jakugambie ogenda kunonya sister wa kumla mukwano vayo kino cheso nywe runo rumberwe nyini olugendo okukuta mweso nywe rukugambye nzu mweso nywe ono ali muganda ono nye chikacho nange erene sente to mutuke chirongo loza zimulekede sija zimulekera suri na che mwagaza gambye to mutuke chiro mwese nale sina sina sigenda zimuwa ate lato zimuwa mwe mumanyi na yese gori rumbe osobola mute chirongo loza kunzi to bompange sisobola ndali tafula mabanje cho chakuma rukugambye sina che njagala ndese nkukaka sana sente zezo walia ogenda zisesema era njazimuwa oga nkugambye ojazileta ata ina bade mudara kwa ogenda zileta na yeze na sasute kanja okora zimuwa kubanga bokola kwati tokola olia buli sente obita mbono mudara kwa manuma najja kujja mwo ina kusala manuma omanyi batubona abone bwerungo omuntu akora sente omanyi obulumyo bubere omanyi omuntu bwaitamu Gwanoli abulisengo Gwatunulira muno omugogwetana gwe Nalifana nabwe Manalifana Katazema akategera kati ola Gwo mukubagalo Katizamupiza mu Eno business oli ku business naye kola Nawo jafu Muno lwacho mufula business Muno lwacho mufula business Banange banange Viola Vira ni udiri ni ogune ni njini Gori jili ya nyini nyini Zalienda kuvira kwa sigara Kwa ina jiwa kwa kwa mtu ya isa Kwa ina future Tu isira kwa mtu ya ita wetu kusista we Oli jini ya nyini nyini Ah, mtaso kola Tuve wanu tugende program zula Viola Tugende na wa Kwa wanu batasima kutuka kuchino Tugende na wa Ogenda kukula waka Utu na mtu ya wana denguru na wana tasim nye Ogenda kukula waka Utu teke kwa zino sentezi Mana Nsaba oho pangisa musika Obulamu nze ngenda kubelera otugenda kugoba ngenda kubelera o otandike kyo soko otandiko musente zino ochegera tugenda kuongera ko sente endala ofuna muziko obo otandika business otandika akandimo kana baka toto katia otandika obulamu ofiredi ne jini lilo jini lya nyinyi atano nze limukulu o oli jini ati ndi mukulu we amajini gegagala sente nga limukulu we ne wala ngenda mukatale tagenda gula yo mukulu singa bilala byenjagala ko singa mutasokola program eta ino jini lyo jini gwe tugenda nawo oulide program we wede bye bye panga zigenda kukola ekibyo kyetagisibwamu mutasokola sente zino tuzikuma kitya okola wanazikola ekyetagisa omukyalo ono tuzimukwasa tebagula wa akawunti katitambuze because neralikiride gwe kwenda likira nyo kuchesente kati nooza kula baga mwenyu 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 mweny
nze omuzungu kye yateeka muno sikimanyi omuzungu kye yateeka mu lupapula luno olupapula omuntu atuukira ddala kati ate nsotebaaantuwuliriza naye ze kyenjagala okumanya ziikire bannaye ali kati nomuzeeyi nekyabo kyemukoze kiwedde se oba zino sente zikoze eki ffe kyetwagala okutandika okulaba nga kati famire yamu njagala nkuluma mbadde nteesa twandifunyeyo akapapula ne peeni oli naawandiika nti lunaku z'omwezi leero meka alisibizako sente bweziti kipa kikola amakubi